Amawulire agaliwo gego omukulu Tamale Mirundi okubanga atemye mutabaniwe ayitibwa Tamale Mirundi Junior. Bano babadde mu katemba era adde mu kusuka omuguwa ebbanga erimalako, era nga mukwano gwange nnyongera okujjukiza nti Tamale Mirundi Junior embeera yesinno Tamale Mirundi Junior embeera yesinnungi oluvannyuma lwa kitaawe okumugirayo ejjambiya. Baganda bange byebyo ebigambo. Oba bano bafaaki oba bali mu katemba ki, nze naawe gwe nange sobola kugamba katemba ki gwe balimu naye nga ge mawulire agaliwo. Tamale Mirundi Junior aliko kikuba mikono, kitaawe amugiddeho ejjambiya. Bano ne babadde beerangira ebisongovu, ne beerangira kino, ne beerangira kiri, ne beeyanika kino, ne beeyanika kiri. Ffe nga tugamba mwetwale we munaayagala muneevaako. Mu mukwano gwange nnyongera okujjukiza nti ate batandise kwetemaatema. Ffe weetuli mweyambule mu maaso obuziina bwammwe bwe muba nga temuli ku diversion kudivertinga bannayuganda. Ffe tetubalinaako obuzibu oba muli mu katemba oba mukola ki, mmwe mumanyi kubanga munnange ekyo kye mwagadde. Abantu bulijjo babalikanga ne bakola bye baagala, so naffe twabaggyeko engalo mukole bye muwulira bye mwagala. Bwe munaawulira nga bibaswaza nga bibaanise munaabivaako. Bwe munaba nga bye batwala mu maaso mugira mugenda mu maaso n'okweyanika. Ffe weetuli tetugenda kuvaawo, ate tubasuubiza nti tuliwo batunulako butunuzi. Anyway tetubalinaako nnyo buzibu kubanga ne bwe mweyambula ne bwe mukola ki, mukola bye banyumira era bye mwagala. Oba mwagala kubona oluusi abantu abamu ntwongera bajjukiza nti amawulire weewaawo abantu bagaagala naye waliwo ate we galina okukoma. Si kubeera mu katemba wa buli kaseera, oyo katemba atakoma, oyo katemba gwe mubeeramu. Bannayuganda bakoowu, ensi nkoowu, nze twongera obajjukiza n'obategeeza nti mukole ebintu ebibazimba. Muve mu diversion n'okubuzaabuza abantu. Mumanye nti n'eggwanga lirinako ebintu biritunuulidde okwogerwako, okulambulirwa, okusomesa abantu. Tewali agenda kudda mu katemba wa kusaasira tewali agenda kudda mu katemba wa Junior ne kitaawe. Tetulina obwo budde. Naffe tulina ebyokukola, tulina ebyokulowoozaako, tulina ebyokulabirira, tulina abazadde, tuli bazadde, tulina abaana ab'okulabirira. Temulowooza nti tugenda kubawo ku katemba wammwe. Era tubasuubiza nti katemba gwe muli mumukole, munaawulira nga mukooye munaamuvaako, naye nga ffe tetukyalina budde. Oba mwetema oba mwekola ki, byonna bye mukola mubikole, mweyanike. Gozanga embwa ebyo daddi biveeko. Wagambye siggwa nzaala. Kati no nange nebwa neesonyiwa. Simple. Kiki kye nnakola Tamale? Ogana okwagira pastor Bugingo musango. Laki tondopa mu kooti. Omazeeko emirembe ogenda onjogerako ebyobulimba. I doubt whether you are my dad. Nakitegedde siggwa nzaala. Teri taata ayogera bintu ku mwana. Kajja kanneesibyeko kwakanywedde walagi waako. Tonzanyirako Tamale. Ebyo gurupu z'abamafiya bo bagasumba boolimu. Oyinza okuluza bakwagala nga gwadda ku listi. Namugamba mazima ge gamuluma. Amazima galuma. Twawukanidde ku mazima. Wagambye siggwa nzaala ate lwaki obeera onvuma? Neesonyiwa. Nze sigale ne Katonda wange gwe nsinza. Katonda yaŋŋamba tolimbanga. Nze sirimba. Akunkozesa bintu bya kisiru. Mbokaba kagasumba katule eri n'olutwe lwako katuwandikire zisikulipoti. Nze tuba twogera mu bantu. Ensi ndigiddawo. Nnyumeza bya family egende. Kati siina family. Kandabenga bwe naafa. Nnyumeza family kiki empadde. Kujjako kundeetera eddogo. Basiba bandoga. Bafuira mmindi. Za family. Tamale. Don't shout. Toweekuba ku mutwe. Teweerumya mutwe. Leave me alone. Just chill me. Ndeka. Otegere nti sijoogebwa. Ojja kuteera sifukamira. Ndoza yali amanyi mu mutwe gwe ngaloza ajja kujja. Dadi yesanyiwa nfukamira kuki. Nfukamira wa. Nze ngambwako. Nze ndi anirule.
Omuzadde tasebya, omuzadde owange namugobye. Abagala abazadde mumutwale mugobye. Ajja kutigira. Abazadde abasajja balina akamanyiiro. Naoli Gasuba byali agala okukola kawalake. Nakone kamugoba bujozi ne kabumumalamu. Mumalamu bujozi. Obujozi bujja kumuggwamu. Atigiri nti sizanyirwako. My no is a no. Tekyusibwa. Alla yekka yagikyusa. Nagala kuzanyirako gwe. Bw'asawagira bujingo abatemu babamanyi. Akabaddi kakamanyi bujingo. Ajja kwogere. Faba mwogerera. Mara kuzanyana obubadde busikule puti. Nyenye. Tamalo nerabidde. Tumanyi bulungi. Nze nkyusa kyenjogedde. Dwight nze nimba. Nze omukatuli kinze. Nimba nze. Wegala kunimbisa. Katonda namuddawo. Nze nkolerera ggulu. So tutuuleyo ngonwedde wala gino weekuba ku mutwe. Omwana azera akula. Omwana nakuba oyo comedy wo goli muno si comedy. I'm serious now. Daddy oloza comedy gwendimu. Ndoza kati reality tena sticking ayini. Aloza china hope. Ekintu kyesinga okwagala munsi muno maama wange. Olaba yangambye nengana. John Bolira family barangira. Tuli barangira. Muliye ssente zammwe. Mulikira okumanyira ensi. Mbo sibaya omutemu yajja omutemu aliwa. Where is the murderer? Mukwate ssente police emiliyoni 2 muziwe bujingo. Ye yalaba omutemu. Temutumalira budde. Pastor bujingo nyini ye yalaba omutemu ya mumanyi. Lwaki muwa miliyoni 2 najja nambapulira. Gwe siti je bakuba amasasi oludda lumu. Oludda lumu lokalo bakuba amasasi. Fesibu twasoma psychology. Oli teyali mutemu. Gwe yajja okutta yali amumanyi ne we yali atudde yali amanyiwo. Teri mutemu akuba sasi ludda lumu. Nga gwali okirabyewa. Isigeza oli yali amanyi. Gwakuba yali amumanyi. Mbo pastor bune yekweka wansi bu steering. State belt. Don't shout. Towe kuba ku mutwe. Tewerumya mutwe. Leave me alone. Just chill me. Ndeka. Otigere nti sijogebwa. Ojja kuteya sifu kamera. Ndoza yali amanyi mu mutwe gwe ngaloza ajja kujja. Daddy yesanyiwa mfukamira kuki. Mfukamira wa. Nze ngambwako. Nze ndi anirule. Omuzadde tasebya, omuzadde owange namugobye. Abagala abazadde mumutwale mugobye. Ajja kutigira. Abazadde abasajja balina akamanyiiro. Naoli Gasuba byali agala okukola kawalake. Nakone kamugoba bujozi ne kabumumalamu. Mumalamu bujozi. Obujozi bujja kumuggwamu. Atigiri nti sizanyirwako. My no is a no. Tekyusibwa. Alla yekka yagikyusa. Nagala kuzanyirako gwe. Bw'asawagira bujingo abatemu babamanyi. Akabaddi kakamanyi bujingo. Ajja kwogere. Faba mwogerera. Mara kuzanyana obubadde busikule puti. Nyenye. Tamalo nerabidde. Tumanyi bulungi. Nze nkyusa kyenjogedde. Dwight nze nimba. Nze omukatuli kinze. Nimba nze. Wegala kunimbisa. Katonda namuddawo. Nze nkolerera ggulu. So tutuuleyo ngonwedde wala gino weekuba ku mutwe. Omwana azera akula. Omwana nakuba oyo comedy wo goli muno si comedy. I'm serious now.
Dadi oloza comedy gwendimu. Ndoza kati reality tena sticking ini aloza china hope. Ekitu kyesinga okwagala munsi muno maama wange. Olaba yangambye nengana. John Bolira family barangira. Tuli barangira. Muliye ssente zammwe. Mulikira okumanyira ensi. Mama, mbo sibaya omutemu yajja omutemu aliwa. Where is the murderer? Mukwate ssente police emiliyoni 2 muziwe bujingo. Ye yalaba omutemu. Temutumalira budde. Pastor bujingo nyini ye yalaba omutemu ya mumanyi. Lwaki muwa miliyoni 2 najja nambapulira. Gwe si kije bakuba amasasi oludda lumu. Oludda lumu lokalo bakuba amasasi. Fesibu twasoma psychology. Oli teyali mutemu. Gwe yajja okuta yali amumanyi newe yali atudde yali amanyiwo. Teri mutemu ate akuba sasi ludda lumu. Nga gwali okirabyewa. Isigeza oli yali amanyi. Gwakuba yali amumanyi. Mbo pastor abone yekweka wansi nzo kuluza bakwagala nga gwadda ku list. Namugamba mazima ge gamuluma. Amazima galuma. Twawukanidde ku mazima. Wagambye sigwanza ate lwaki obeera onvuma. Nesonyiwa. Nze sigale ne Katonda wange gwensinza. Katonda yangamba tolimbanga. Nze sirimba. Nakunkosa bintu bya kisiru. Mbokaba kagasumba katuleri n'olutwe lwako katuwandikire zisiku report. Nze tuba twogera mu bantu. Ensi ndigiddawo. Nyumeza bya family egende. Kati sina family. Kanda benga bwe nafa. Nyumeza family chiche empadde. Kujako kundetere dogo. Basi babandoga. Bafuira mindi. Za family. Tamale. Don't shout. Towe kuba ku mutwe. Tewerumya mutwe. Leave me alone. Just chill me. Ndeka. Utigere nti sijogebwa. Ujja kuteya sifu kamera. Ndoza yali amanyi mu mutwe gwe ngaloza ajja kujja. Dadi yesanyiwa mfukamira kuki. Mfukamira wa. Ize ngambwa ako. Ize ndiani rule. Omuzadde tasebya, omuzadde owange namugobye. Abagala abazadde mu mutwale. Mu mutwale mugobye. Ajja kutegeera. Abazadde abasajja balina akamanyiro. Naoli gasuba byali agala okukola kawalake. Nakone kamugoba bujozi ne kabumumalamu. Mumalamu bujozi. Obujozi bujja kumuggwamu. Ategeera nti sizanyirwako. My no is a no. Tekyusibwa. Allah yekaya agikyusa. Nagala kuzanyirako gwe. Bokwa wagira bujingo. Bujinga batemu babamanyi. Akabaddi kakamanyi bujingo. Ajja kwogere. Faba mwogerera. Mara kuzanyana obubadde bosikule puti. Nyenye. Tamalo nerabidde. Tumanyi bulungi. Nze nkyusa kyenjogedde. Dwight nze nimba. Nze omukatuli kinze. Nimba nze. Wegala kunimbisa. Katonda namuddawo. Nze nkolerera ggulu. So tutuuleyo ng'onwedde wala gino weekuba ku mutwe. Omwana azera akula. Omwana nakuba oyo comedy wo goli muno si comedy. I'm serious now. Dadi oloza comedy gwendimu. Ndoza kati reality tena sticking ini aloza china hope. Ekitu kyesinga okwagala munsi muno maama wange. Olaba yangambye nengana. John Bolira family barangira. Tuli barangira. Muliye ssente zammwe. Mulikira okumanyira ensi. Mama, mbo sibaya omutemu yajja omutemu aliwa. Where is the murderer? Mukwate ssente police emiliyoni 2 muziwe bujingo. Ye yalaba omutemu. Temutumalira budde. Pastor bujingo nyini ye yalaba omutemu ya mumanyi.
lwaki muwa miliyoni 2 najja nambapulira gwe si kije bakuba amasasi oludda lumu lokalo bakuba amasasi fese butwasoma psychology oli teyali mutemu gwe yajja okutta yali amumanyi newe yali atudde yali amanyiwo teri mutemu ate akuba sasi ludda lumu nga gwaliyo kirabyewa isigeza oli yali amanyi gwakuba yali amumanyi mbo pastor abone yekweka wansi bu sterling state ballot luno lutalo sematalo taata ayogera bisongovu omwana ayogera bisongovu kakati tugowinge waffe abawuliriza n'abalabi mwerangidde mweyanika obuziina bwammwe mmwe mumanyi gye munaakoma ffe weetuli okuwuliriza n'okulaba ebigenda mu maaso kasita mweyanika byammwe muli ku famire yammwe gye muli mu kwanika ffe tetubalinaako buzibu era tubagamba mugende mu maaso n'okweyanika ffe weetuli okubiraba n'obiwuliriza era n'okusekamu tekijja tugana kuseka nti bwe bityo mu nsi we biri bw'oba okola nti ng'olowooza nti okola kabampaani bakuwaana oba olowooza nti maama olina akola kino bajja kundaba bajja kukola biti kyongera okujjukiza abantu abamu bakoowu mugende mu maaso n'okweyanika ffe weetuli okuseka ate tugambe ki ate tukole ki mmwe mutusonsonkoleza tuseke abantu ne mweyanika okuva ku makya okuva olw'eggulo mu ttuntu ekawungeezi nga muli ku mweyanika mufa ki baddiya mufa ki n'ensi mulowooza nti bye mukola abantu banyumirwa era abantu babyagadde nnyo era abantu babisiimye nnyo naye twongera obajjukiza tewali abinyumirwa temudawo ne mulowooza nti bannayuganda bye mukola babinyumirwa nedda tubategeeza nti abantu tebibakwatako wabula mwekwateko mwekka mwegumyegumye mwebeko wemutuuza ate mwewumuzeeko. This is Uganda for Ugandans. Abantu baagala katemba, abantu tulina bakoowu. Mwe mulowooza nti tukyalimu eri embeera y'okutuzannya katemba ddolero dduliro maama twayisawo dda bambi awo tetukyaliwo era temutusuubirawo wadde n'olunaku n'olumu. Mukimanyi nti bannayuganda bakoowu, bannayuganda baayitawo dda, bannayuganda tebaagala kumanya, bannayuganda balina gye batunudde okulaba nga beeza mu maaso, tebakyali kasasiro wammwe gwe mulimu bakolerako. Oyo katemba wa famire yammwe abantu bamukoowa dda, so mwewumuzeeko mukimanye nti this is Uganda for Ugandans. Bannayuganda balina n'ebyokukola, tetukyalina budde bwa katemba kutwasaamirako kubeera nga mutwasaamiridde. Anyway, bigambo oluusi bimpitako naye nga tuli bakoowu nnyo.